Akulira operations zonna ezigenda maso mu gwanga erya Congo ezokulaba nti bayiga abayekera ba ADF Major General Kayanja Muhanga avudde nayogera nti phase 1 bagimaliriza kati esawa zino batandise phase 2 eyokulaba nti bayiga abayekera ba ADF eje erya UPDF neje erya DRC forces batandise phase 2 eyokuyiga abayekera ba ADF wali mu gwanga erya Congo. The Buzz UG tukugamba nti subscribinga onyigene ukadeka notification oso wolo kwa ngofuna updates zona mu entertainment, current events ne sports. Era echa waka ochitulekere gwe subscribinga wenyigene ukadeka notification. Echa waka ochitulekere mwena abamazo kusubscribinga mwebale nyo na mwe abache kumide ku The Buzz UG. Mwebale nyo che mukola chadala ukubanga mchari ku The Buzz UG. Major General Kayanja Muhanga akulira operations zona ezigenda mumaso mu gwanga erya Congo ezokulaba nti bayiga abayekera ba ADF avude nayo garanti phase 2 eyo kuyiga abayekera ba ADF etandise agamati phase 1 bagimaliriza oluvannyuma lweje erya UPDF neje erya DRC forces okuba camp ezisinga ezabayekera ba ADF nga mwemuli ne headquarters zaabwe yavayo nayo garanti phase 1 ewedde uleso nga kampu isinga bade bazikubye nga bazikapcharinze soka kati sawa zinechiriwo avude na yogera anti phase 2 eyokuiga bayekera ba ADF itandise. Major General Kayanja Muhanga agamba anti phase 1 yo babade bakozesa emundu enene za artillery ne nyonyi ezo mbanga zo kulaba anti bakasuka ebikompola ku kampu za bayekera ba ADF wabula agamba anti phase 2 ya kuiga bayekera ba ADF wona webe kukumye ya kubayiga tebagenda kozesa nyo zino emundu enene wabula bagenda kulaba nti abasirikale bayiga abayekera ba ADF mu bitundu gye bekukumye esawa zino kubanga esawa zino bagamba nti abasajja bano basasanye mu bitundu ebyenjawulo tebajja ina amanyi olwensonga nti besi zaabwe zisinga bazikubye naye bagenda kola ekisoboka kulaba nti babayiga yonna gye bekukumye eno ye phase 2 agamba nti phase 2 si ya muzanyo ya kulaba nti bayiga abayekera bonna ya kulaba nti bafefeta abayekera bonna gye bekukumye era agamba nti ne bakomanda babayekera ba ADF okuli Musa Baluku kubaye saba dumizi wabayekera bano agamba nti nabo esawa zino omuyigo gwa amanyi era agamba nti bagenda kola ekisoboka kulaba nti bayiga abayekera bano babafunze agamba nti basobola kuva mu gwanga erya Congo nga tebakakasiza nti kitufu ddala bakubye abayekera ba ADF wabula mugwanga ilia Congo esawa zino reports ezifuluma Catholic Church wali mugwanga ilia Congo bavule ne bagamba nti okuva 2013 abayekera ba ADF base abantu abasuka mukakaga wali mugwanga ilia Congo abataina musango abantu ababulijjo abali innocent bano bagenda bugenzi kubyalo ni baba tema ila namu maule mbade mubiraba wabula ate olupapula olwa maulire olwa The Kiv Security Tracker baba gamanti okuva 2017 abayekera ba ADF base abantu lukumu mu bibiri wali mu bitundu bya Kiv woka so kikulagira danti abasajja bano bakoze ebikyamu base abantu banja abataina musango so far ezo ze records boze bayina naye abantu base abantu banji nabalalanga nga government isobola kumanya abantu be base so far ekigenda mu maso mu gwanga ilia Congo checho phase 2 ya operation suja etandise so chikula gradanti abasajja bano bakoze omulimu gwa manyi tubako credit era tubasabire tulabe nti buli kimu kisobola kubanga kibatambulira bulungi ddala. The Buzz UG tukyaliwo eguno mwaka mupya tugutandise na bidi tugutandise ne style ebiri abiri mwe ebiri mwena abamazo kusubscribinga big up namwe abatana ba kusubscribinga mwena kulaba nti musubscribinga ku The Buzz UG musobola kubanga mfuna updates zona mu entertainment, current events ne sports.